Ebizimbe nga 15 mu Kampala biina engero 10 sinaki n'okusingawo ezekuusa ku buwanvu bwabyo. Ebizimbe ebisingira ddala obuwanvu ebimu zitera kuba yafesi za gavumenti ate ebirala zitera kuba banks oba hotels. Wano tukuletedde ebimu ku ebyo kubikwata ku bizimbe 10 ebisingayo obuwanvu mu Kampala, Uganda. Era nga tugenda kutandika na kya 10 paka kukisooka nga twesigama kuzimu kwezo engero zaabyo. Nga tetunagenda wala nnyo, tukusaba subscribing ku channel ya Feno wamu tewerabirane ka bell icon. Iwe tutyo tukiride. Namba 10 tuinawo ekizimbe kye bayita Diamond Trust Building. Ekizimbe kino nno munnange kisangibwa ku Kampala Road, kiriko emyaliro 14 era kyamalirizibwa omwaka 1970. Kikolanga ekitebe ekikulu ekya Diamond Trust Bank. Namba 9 tuinawo ekizimbe ekya Kampala Sheraton Hotel. Kino kisangibwa mu maserengeta ge Bugwanjuba ku migo gya kasozi kenna Kasero. Kino nakyo kiriko emyaliriro 14 era kyamalirizibwa mu mwaka 1965. Ekyenjawulo ku kizimbe kino y'engeri gye kize kikyusibwamu amannya okusinziira ku bukulembeze obuze bubaawo. Hotel eno yaggulwawo mu mwezi gw'ekkumi nga 8 omwaka 1967 nga Apple Hotel. Okugulawo kwa hotel eno kwaliko eyali Prime Minister w'ebiseera ebyo Apple Milton Obote, era nga ono gwe wabbulamu erinnya ly'ekizimbe kino. Obote bwe yawambibwako obuyinza mu mwaka gwa 1971 eri omukulu Idi Amin Dada, hotel eno yenetumibwa The Kampala International Hotel. Era nno munnange nga tugoberedde okugwa kw'omukulu Idi Amin Dada, amagye ga Tanzania gafula hotel eno ekitebe kyago ekikulu wamu n'eggye Uganda National Liberation Army mu mwaka 1979. Wabula era okudda ku Obote mu buyinza mu mwaka 1980 hotel eno yaddamu netumibwa Apple Hotel. National Resistance Movement abasinga yetumanyi nga NRM Government bwe yajja mu bukulembeze mu mwaka 1986, era kaseera katono nnyo mu mwaka 1987 ekizimbe kino kyatumibwa Sheraton Hotels. Ku namba 8 tulinawo The Jenan Lumu Church House. Sangibwa ku Kampala Road, eriko emyaliriro 15 era evunanyizibwako Church of Uganda. Ekizimbe kino kwe kuli ya fesi ya Archbishop abasinga gutuinza okutwalanga omusumba omukulu mu Katonda wa Uganda. Era ebifo ebirala ebiriko ebisigalidde bipangisibwako banks, restaurants ne business endala nyingi. Kyatandika okuzimbibwa mu mwaka 2011 era ne kimalirizibwa mu gw'omukaaga omwaka 2018. Kibalirizibwa okubanga kyamalawo obuwimbi bwa Uganda 4 mu bukadde 7. Namba 7 tuinawo ekizimbe ekiyitibwa Charm Towers. Kino nakyo kisangibwa ku Kampala Road, kiriko emyaliriro 16. Kyali kivunanyizibwako Uganda Commercial Bank, era kyali kimanyikiddwa nga UCB House. UCB yatwalibwa Standard Bank of Africa, era yakyusibwa okumanyikibwa nga Stanbic Bank. Namba 8 tuinawo ekizimbe ekya Uganda House. Kino era nakyo kisangibwa ku Kampala Road, kiriko emyaliriro 16 era nga kiddukanyizibwa Milton Obote Foundation. Kuno kwe kuli ekitebe ekikulu ekya Uganda People's Congress abasinga gitumanyi nga UPC, ekimu ku bibiina by'obufuzi wano mu Uganda. Kino era kyazimbibwa wakati w'omwaka 1969 paka 1988. Mu kyokutaano tuinawo omwagalo w'abangi Mapeera
House. Kino kyekimu ku bizimbe ebyakazibwako erya skyscraper elanga kisangibwa ku Kampala Road. Kigambibwa wano ye street esinga okutambuza business masekati ga Kampala District. Kino kyatumibwa oluvannyuma lw'omusajja amanyikiddwa nga Pere Simeon eyamanyibwa ennyo nga Faza Mapera. Ono ye musumba omutume mu Kristu eyasooka okulinnya ekigere mu Uganda mu mwaka 1879. Ekizimbe kino ekiyitibwa Mapera kiriko emyaliriro 19 kuno kw'osanga ekitebe ekikulu ekya Centenary Bank. Era nno munnange banka eno ekwata kyakusatu mu bank ezamanyi mu Uganda. Kino kyazimbibwa wakati w'emyaka 2007 ne 2011. Kyazimbibwa kampuni imanyiddwa nga Rocco Construction Limited eranga ino isangibwa wano mu Uganda. Kigambibwa kino kyamalawo obuwumbi bwa Uganda obuli mu 10 n'okusoba. Era omulimu ogwakolebwa kampuni eno gwasimibwa omukulembeze wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni mu mwaka 2012. Iyi namba nnya tuyinawo ekizimbe kye bayita Crested Towers. Crested Towers wamu ne Stanbic Towers bisangibwa ku luguudo lwa Huntington okuliraana Serena Conference Hotel. Crested Towers eriko emyaliriro 2 ate yo Stanbic Towers erina emyaliriro 12 gyokka. Crested Towers eddukanyizibwa kampuni eyitibwa National Housing and Construction Company. Eno nno ye construction company esingayo obunene mu Uganda era nno nga ya gavumenti. Towers zino zazimbibwa mu mwaka 1907 era mu 2005 Stanbic Bank yagula Uganda Commercial Bank era kino kyabaletera okuva ku USB House ne badda ku Crested Towers kati emanyikiddwa ennyo nga Twin Towers. Oluvannyuma towers zino bazikyusa amannya, ekimu bakiyita Stanbic Bank North Tower ate ekirala bakiyita Stanbic Bank House Tower. Kyokusatu nno tuyinawo ekizimbe kye bayita Workers House. Kino kisangibwa ku Pilkington Road mu Kampala. Kiriko emyaliriro 2 era nga kuno kw'osanga ekitebe ekikulu ekya NSSF. Kino nno ky'ekitongole ekivunaanyizibwa okukuŋŋaanya, okukuuma n'okugaba ssente eri abo abakozi ba kampuni z'obwannannyini ababa bawumudde ku mirimu gyabwe. Kyokubiri tuyinawo ekizimbe ekya Uganda Revenue Authority. Kino kisangibwa Nakawa kilomita 6 zokka okudda mu buvanjuba nga ova mu kibuga wakati Kampala. Kiriko emyaliriro 22 era nga kibalirirwamu okubanga kisobola okubeeramu abakozi 17. Kiina parking ya motoka 17 ate nga ezimu ku zino zipakinga wansi eyo. URA Tower yazimbibwa wakati w'emyaka 2015 ne 2017. Kino nno kyazimbibwa ku mulamwa ogw'okukuŋŋaanya ofiisi za URA okuva mu kibuga wakati gavumenti gye yali epangisa abakozi baayo okudda wamu mu kizimbe. Okubalirirwa kwa ssente ezagenda ku kizimbe kino kwa miliyoni dola za Amerika 3.8 mu za Uganda ze biliyoni 13.9 era nga kibalirirwako obuwanvu bwa mita 8. Nga munnange eno tetunagenda wala nnyo ku kizimbe ekisinga obuwanvu mu Kampala, tukusaba osubscribinge ku channel ya Feno wamu tewerabira n'okunyiga ka bell icon in case watuleddeyo ka video akapya osobola okukalaba. Ekizimbe ekisinga obuwanvu mu Kampala kiyitibwa The Pearl of Africa Hotel. Wuliriza era wekkaanye ekyenjawulo ekiri ku kizimbe kino ekikifuula okuba nti kyekisingayo obuwanvu mu Kampala. Kino kisangibwa ku ntiko y'akasozi ke Nakasero. Kiriko emyaliriro 24 n'ekisaawe ky'omupiira ekiwezaako mita 75. Kino kiriko ne rooms za meeting 9, boardrooms 2 ne restaurants 5. Kyazimbibwa wakati w'emyaka 2006 ne 2017. Mu mwezi gw'okuna omwaka 2012 embalirira ya ssente eyaggwera ku kizimbe kino yafulumizibwa era nga kigambibwa okuba nti kyaggwerako miliyoni za dola 15 mu za Uganda ze biliyoni 35. N'ate n'ekyewuunyisa mu gw'omwenda omwaka 2017 olupapula lwa mawulire mu Uganda lwawandiika nti Aya Group yateeka ssente nyingi nnyo mu kizimbe kino eziri mu miliyoni dola 3.
za Uganda zetrillion 10 mu bukadde 7-5 era hoteli eno yateekebwa mu kifo ekisoka mu bizimbe ebisinga obuwanvu mu Uganda ebalirirwako obuwanvu bwa mita 10.24 ze futi 14.7. Mwe bali nyo kutambula na fe tubajukiza ku subscribing ga mubaya gade ka video kanu commenting ga sharing ga na kadde just in case upload a new video.